Omukubiriza w'olukiiko gwanga olukulu Rebecca Kadaga yennyamidde olw'obuveera obukyali ku katale kyokka nga bwawerebwa n'okusingira ddala obuli wansi wa microns 30. Okwogera bino abadde asimbula okutambula okwategekeddwa ekibiina kya World Wide Fund for Nature ku mukolo oguyindidde ku Constitutional Square mu kibuga Kampala. Omukubiriza olukiiko lwa olukulu Right Honourable Rebecca Kaitwa Kadaga asisinkanye mu kusimbula ebintu by'abanakiiko kwasa n'abayizi abatambudde okuva ku State Square okwerekera Lugogo kaweefube w'okulwanyisa abalina Uganda ku bulabe obuli mu kusulasula obuveera mu bifo eby'enjawulo. Right Honourable Speaker Rebecca Kadaga alaze oba etalimativu olw'abantu abakyagenda maaso n'okutunda obuveera naddala okubwawerebwa muteeka obuli wansi wa microns 30. Waliwo basikanwe obuveera bulimu ebika bingi okugeza waliwo nga obusi bwa sukaali, obusi bwa mata, obutungo obutoyinza kugobera ddala naye waliwo bwetwawera mu mateeka tusaba nti abakungu bonna bekikwatako bafube nnyo babugane obuganda okuyingira muno kubanga bukyajja. Kadaga ategeeza nga kino bwe kiviira ku bantu abakukusa nga bayisa ku nsalo z'eggwanga. Kubanga bukyajja waliwo gye bufa ne bugenda mu katale abantu nabugula ngate ate abo tebasinga tebamanyi kwawulawo obuli obubi n'obulungi so tusaba nti abakungu bonna bafube okuwulira abantu ekikaki etulina okutakuliza. Minisita mubezi w'obutonde bw'ensi Honourable Beatrice Anywa avuna ategeeza nga waliwo enkola endala abantu byasobola okukozesa okusinga okwogera okukozesa obuveera. Ntantala n'okasuula wansi wa Rwanda Uganda twabaki tufuuse dumping ground ekyo kikafuuwe katutandike wamu tulabe nti Uganda kabeera tukagwamu tugenda kuteeka mu nkola oba akadde ki buno bwe twawera bwe tugenda okulaba nga tubukolako bwetuva tubuse ekyo nga tubuweerera ddala. Waliwo pokopoko agambibwa nti enkozesa embi ey'obuveera bwe watwawera mu paalamenti bagijjako envumbu. Takomyawo ategeeza nga bagenda kwongera maanyi mu kitongole kya NEMA okulaba nga kyongera nnyo okusimba essira mu kulwanyisa obuveera buno naddala amaduuka ag'enjawulo. N'olwekyo embeera eno ya bunkenke tetujja kubanga tumogola bumogozi nga tulaba nga kyetwateekawo mu paalamenti tekinateekewa mu nkola. N'olwekyo okuva ku ntambula kono tugenda kusitukiramu nga ministry nga gavumenti twongeremu amaanyi NEMA eteeke mu nkola obuveera obwawerebwa tusookere awo twongeremu amaanyi nga tukwatagane ne bannaffe nga ba WWF tulabe nti abantu baffe tubawa sensitization twongere okubaluŋŋamya nti obuveera bwa bulabe enkozesa y'obuveera mu Uganda teri ntegefu nga bw'olaba mu nsi endala. Wabula yakuba ekibiina ki World Wide Fund for Nature David Duri ategeezezza nga kino ekyokutambula bakikoze okwongera okumanyisa bannayuganda engeri gye basobola okwewalamu obuveera ssaako n'obulabe obuli mu kukozesa obuveera. This is a symbolic campaign. A campaign is creating awareness, is raising the voice. We want to raise the awareness of people about their nature. We want people to understand that without nature, there's nothing you can do. You cannot do any business, you cannot do any good farming, you cannot do any fisheries, you cannot do any forestry. Julius Mumuza, Badum TV.